Tubaniza na tate mkumu na moku mkulikeyo. Tuchagena maso na haba Nansana municipality. Tutunulia vizivu vya mwebitundu vya mwenadamu haba Nansana. Bakkansala mwebabulida. Lwacho obuwele za buchaganyi. Tiwana ba obuwele za butambula. Atenga basu bizantwe. Tutuka yobwe pa. Nga bulikibu chinasuka. Na ye kituagalo kumanya chiche chichaganyi. Era wawali obuzivu batubulire na mwemutegiri. Ntategede konti side zeka wempe ya mazi gabula. Timuna wakafuna, mazi gabu zizegabu lidedale banga, bantu amba kosa toilet za mazi, abalala mazi geka kosa maruwa lido, nendo uze chizibu national ngote chikulako, nenga mazi garu denga chizibu cha amanyi, nyo na amanyi. Uwebien simbi, ufamu chitunguchi. Sebo, mkama wange, neyanzo kuncha azako wano, neba kansala banange mbani liza, erinya Lubega Martin, nga ndi kansala achikirilo mluka gwe chuenda, omuluka gwe kiwendo gugusangibwa mugombola y'obusukuma era nga sebo nze siringa bana abo mu kibuga nze kikirire byalo musanvu kiwenda busika kiwenda nazalesi balita kasana bugobagoba nena bitalo sebo nonze ezimu konsonga za ntengulo okujja okwesimbawo mu gombola y'obusukuma eyo mu kyalo kye kiwenda twaine ebizibu bisatu. Ekisingira ddala obukulu nga Nansana municipality enguudo z'ebusukuma yazivaako nga yazisuulirawo ddala era gy'emyaka esatu egyasembayo teyakolayo wadde kkubo n'erimu. Ensonga ey'okubiri yali ya musolo. Nga bw'okimanyi nti bwe tukyukakyuka okuva mu kyalo okudda mu kibuga emisolo gikola ki? Waliwo akapande ke bateekawo. Aha, emisolo gyeyongera. Kati abantu bange be nali nkiikirira nze omu ku bba abaalumu emisolo egyo ne ŋŋamba kaŋŋende ku municipality eno ndabe otuyinza okutigaatiga emisolo gino. Jikendere kuba abantu baffe babyalo tebasobola kusasula musolo ngabe Kampala oba Nansana ne Nabweru ne turnover teyenkana kana atenga emisolo baba kyajinga gikola ki gifaanagana ne tusubira nti tunatulanga bakkansala ne tunnyonnyolegana atenga ffe tuli ba mulembe guno omugezigezimu ng'ensonga we giteeka ku mezi etegeerekeka. Saba ensonga eyokusatu yali ya mazzi nga engeri gye bali batadde mu kibuga. Polisi y'ekibuga egamba temubenga mu shallowell, temubeerenga mu bower holes. Tulina kudda ku mazzi ag'emidumu, agatap, sorry. Ate mu kutugamba okudda agatap, ate nga tebatutadde ku grid ya national water. Nye amazzi ngalaba side zewa, kiziri kiwenda amazzi. Sebo ensonga esinga obukulu ku mazzi ago g'olaba, twafuna kampuni eyali erina okubanga supplying amazzi eri abantu. Oluvannyuma lw'okufuna kampuni eyo gye bayita ambulera, ate neddira ku project yayo negattako kampuni ya mazzi ejola benene eryawo gye bayita Yayakate International. Kati wesanga nti amazzi abantu ge agandiyambye abantu gonna omuntu omu ya kampuni emu ye gakozesa. Niwesanga nti abantu bafuna tapu mu nyumba zaabwe naye nga tezirina mazzi. Tapu bazirina naye amazzi tegaliko. Amazzi tegabeera. Kw'otunuulira ebyalo nga balita sitabaali amazzi gamala n'omwezi mulamba nga tebagafunyeeko. N'ekiwenda wennyini amazzi ogafuna olinda saawa mwende ez'ekiro lwe bagataamu n'ogafunamu ate ne malawo ekyendala nga temukoze eki nga temugafunye. So ne ndowooza nti gavumenti ne Nansana municipality yanditunuulidde ne tulaba ng'etuzza ku grade ya national water kuba tetuli wala nnyo eri gayaza neraba ng'etukonnectinga. Sebo we namala okuwangula akalulu n'esimbawo ne nfuuka chairperson owa finance Nansana municipality ogereya finance esebo ebina bitalo bimaze iyo esebo nechi wenda bebizu bya byokka esebo teri babbi mukama wanga babbi je bali ato baddo babuse na ensonga ezisinga okuluma abantu kuba babbi bo tujja basobola olwensonga abantu wa police mu kyalo kyange kye kiwenda je tukola ekolagana obulungi n'abakulembeza okulaba nga tulwanya sobo byo bwa taxi bati ka abantu ne batekamu bakondakita ne bavuga speed teriko gamba avuka tebakola bali babira ku taxi ne ku balindirira tufusobera ku kyalo kyange kyechiwendo obuzibu obo we buli naye twalowooza nti government yale tusubiza okubanga egenda kuwa bavubuka abe emyoga kuba ekibatuuza abo nabo kufunayo nusu bitaano tetusobola basosola kuba nti government yagaana okubateekerateekera obulungi ate ng'ekizibu kino kiviira ddala mu masomero gafa ag'abasomesa. Wachinulira nti gombola ebusukuma erina essomero lya gavumenti limu erya secondary. Kati abaana oluva mu primary bagenda bugenzi mu taxi gwe mulimu gwe bayinawo tewaliwo kirala. So tusanga nti naye tugenda kola kuba gavumenti yatusuubiza egenda kuleta sente za parish modo tukakasa nti ejja kulowooza nnyo ku bavubuka bano okulaba nga bafuna ku sente zino.
Sabo mukama wange nga chairperson wa finance we natuka ayo na chizudde nti sibyangu kujjawo musoro guno munene. Wabula tulina okusomesa busomesa abantu baffe bamanye nti kye twayingiramu tulina kwataganira wamu ne Nansana munisipaliti tujiwo omusolo esobola tukola ki otubeezaawo era nga twogerera bino twatandise okubanga tugenda kyalo ku kyalo nga tusomesa abantu ku musolo ogulina okusoloozebwa nengeri ki gye bayinza okugusasulamu nga tebanyigiriziddwa. Sabo tulina emisolo nga mukaaga, tulina omusolo gwe bayita ogwa trading license guno gwe gwaba balina bu business n'obawo omusolo gwe basasula ogwa property tax ku buli muntu alina ekizimbo olina okisasulira buli mwaka. Abalina obupande buli kapande kw'olina ku dduuka ng'olina okukasasulira omuntu oba okutunda emmere ekintu kyonna ekikwatagana n'obulamu bw'abantu olina okusasula emitwalo ebiri omuntu omusolo ogukaabya abantu omusolo ogwebabuuza nnyo mbisasula munkolere ki temuba na ansa erawa finance guwa byetaddemu omusolo gw'omuntu asasula afune ki muyolere kasasiro ansa temuba nayo. Mukama wange ekizibu ekyo kye tusinze ddala okusanga tewali muntu musoloozi omuntu afune ki mutu w'ekiwenda omujjeko omusolo kasasiro tamanyi wamu infact bamuyiwaawo kukubo kwennyini kukubo bade tokyogedde kasasiro ali kukubo wennyini ekiwenda awo kukubo neyanza nnyo muganda wange abantu ekirungi nawe ensonga eyo wagira atenze nze mbakiikirira kasasiro ali mu kibuga wakati abantu bamuyiwa bade tobivuse era sibo mukama wange abantu be wange batandise okulwala obulwaddo obuva ku kasasiro kakati ahamuso okubiriza go finance okubiriza babasoloze bakole ki kasasiro era nkumva wanonga nsaba OHT wa town clerk ye principal secretary wa municipality akole ekisoboka okulaba nga abakwata tenda za kasasiro bonna tubachusa tufuna abantu abapya kubaye twabadde mu council twamubuze ekintu kya kasasiro yakyebalamye nga abantu bonna ebalabye nekitegeeza nti waliwo obunafu mu bantu be bawatenda tasobola kubanga tuli mu kibuga kasasiro omuntu omugamba amwoke agenda kulwaza manya senyomo Victor kansala akiikirira ekyalo amatendo mabanda ematugga ku Nansana munisipalite ate era nze chairperson kokasi yenup ya Nansana munisipalite yonna tudde ku kyalo kyo mabanda ku kyalo kyange mabanda ebizibu ebitusoomooza ensonga esookera ddala lya musoro bajja ne bagerekera abantu omusoro nga muyitirivu omuntu n'ava ku 18 ne bamuza ku 15 ffe nga bakulembeze bwe twagenze okwengejinga ne ba technocrats e Nansana ne Gombe ku division nga batugamba mbu grading yakyuse kati ng'ebyo ebintu saabi nnyonnyola nze kansala wabula ne twabasaba bajje nga tuyita mu chairperson waffe wa finance babinnyonnyola abantu grading kyeki era bitegeeza ki bagamba banoonya ssente zakubasasula allowance banonya sente za kusasula allowance fe twajja kuweereza abantu tetwajja kunoonya sente ku municipality baleme kubawa waba nga ddala kyekigenda okuyamba abantu baffe obuddo tewali buzibu kubanga fe abamu tuweereza abantu twesobolayo kuweereza abantu tulina emirimu gyaffe gyetugenda najyo mu maaso then ensonga endala nsonga ya kasasiro nina akatale akasinga obunene mu Nansana Municipality ke bayita Mabanda Daily Market. Ekyamazima ensonga ya kasasiro efuuse ya kasasiro. Akatale kangi botch pants balinga abantu lunana be bakakoleramu. Ne kasasiro afuuse kasasiro twayakubira Nansana Municipality omulanga etuwe bin dust bin zine nene. Nti banyangu bad disposing then emotoka nejja neyakola ki? Ne kati tekikola nga tebasasula abakatale abakatale basasula omusolo mukama wange era tujjirayo ddala omusolo mungi nga Nansana Municipality ku mabanda naye service tennatuuka eŋŋombo yange we nali nzija mu byobufuzi nali ŋŋamba nti nzize kutaggulula matugga bye yakola ki bye yatugga naye olina ky'otaggguludde nina bye ntaggguludde sofa bikusibiddemu naye bikyantugga naye manyi nti we namalirako ekisanja lazima ngambi taggulude nga nawe wetaaga kutaggulula uwono mukyala te sendagala Susan tebalindya njagala okusooka okwebaza abantu be maganjo abampa akalulu omulundi ogwokubiri ogutali gumu ne bampa obwesige bwabwe mbakiikirire kiikirira maganjo apa gayo maganjo apa yerimu maganjo ne maganjo b biki ebikuyinze ebyoli anti bikuyinze olwabali obuweereza eri gy'otuula ebituyinze era nga bannange boogedde tulina enguudo ezo zitutawaanya kati waliwo oluguudo lwe bali mukola balukola kasoobo ate nga wamanyi nabweru kati kibuga
ngedi wachiri ekibuga enguudo zino kubanga zikolebwa ku speed jamu abelenga takola ki gatata wanyonyo bantu bafa abakola ki abayita mu nguudo so ebana abangu izo kole nguudo ezo baba zikoze mangu ogeza ngora maganjo jinja kalodi kisimu katoke neyo ramaganjo paka rugoba nga batadde mu speed ekyo tujja kubanga tu solving ekisimu waliwo wansi waliwo omugobo guita wansi baba bazikoze paka jinja katoke senga abakoze nguudo ezo ku speed tujja kuba tusobola okubanga at least Nansana ebe tambula nga jamu akendeera. Ekisibo ekirala bakyogeddeko ekyaba Kasasiro ne Kasasiro. Mutufu ebintu ebyo biki byamaanyi bitutawaanya nnyo. Pasi kitannaba kwogerwako nze ekitundu kye nkiikirira tulina amasomero ga gavumenti abaana bangi kati baweze twetaaga ebibiina ate ku kibiina kuba kwetaako toyi kabuyonjo. Nina amasomero nga jinja kalooli nina n'abaana bangi masomero gaffe galina abaana bangi tulina samuyiga primary tulina maganjo umeya na kanyange primary day and boarding tulina abaana bangi twetaaga ebizimbe wamu naki ne kabuyonjo era nja kusaba abakulu abavaye wagula bagaba ssente bakimanye nti ettaka kati lifunze batandika okutugabirako ku bizimbe ebyakalina kalina ze twetaaga kati Nansana ez'amasomero ago baabaana kati bangi n'ekizibu ekirala kye tulina cha malwaliro nze kitundu kye nkikira mwe mune dwaire elimu health center gye tulina eya maganjo health center 2 mbutufu kati nga wetukuze ekitundu kino tetwetaaga 2 twetaaga tusumuke mu tugendeko mu health center 3 Ruth Gay Road anti eryo siri ya government akasuke tulina o kali wali aka government mwetaaga eddagala tusabe nchane gulo batusumuse kubanga abakyala nchane gulo bazaala ate nga sibo nandi baina sente ezokuwayo mu dwaliro ngero lyogamba erya Ruth Gaylord. So twetaaga so dwaliro balisumusemu tubere nga batuwa ebyetaagisa kalina tuzibazimba ebyetaagisa batuwa ebitanda batuwa eddagala eryetaagisa nabwerwa asobola okugenda maaso ne Nansana munispaali. Anti gye misolo ate gye mugamba nti babasoloozaako.